Okay, assalamu alaikum abasiram baganda bange abakatuliki mbalamusizzaako mukama atenderezebwe agulumizibwe abwekitiibwa yonna gy'osinzira okubanga otuwuliriza era n'okutulaba nkwanirizaako yakatagatsako essaawa eno Ibrahim Mukasa gemanya gange nga tusinziira Kampala Uganda East Africa olwo nno ne tulyoka tubuna ensi yattu eno yonna nakugamba era nga nyongera okujjukiza nti awakoma internet wetukoma wetatuuka tetutuuka so ffe tuddukira nnyo mu mayengo g'omu bbanga ago g'otalaba naye nga gaba gasobola okutuusaako amawulire jjukira tuli mu kye bayise .com era oba internet era omulembe gwa mayengo olunaku olwaleero twasazeewo okubanga tuketaringa for all audiences wabaddewo abantu abatusaba ne batugamba twagala ku breaking stories twagala kino nekiri waliwo n'abatera okutubuuza nti mutunulira bayimbi bokka mutunulira batutumufu bokka mukola interviews zokka tutunulira ebintu bingi nnyo nga bikola amawulire era nga olunaku olwaleero nkugamba nti wolokoso extra no stress music tugenda batutunuulira Africa okutwaliza awamu leero nsazeewo tutunulire Africa n'ebigenda mu maaso ku ssemazinga wa Africa era nga ffe abaddugavu kwe tusinziira tugenda kutunuulira ekitta abantu n'okunyaga ebintu by'abantu n'obwegugungo obuli e South Africa nga buno buva mu busosoze mu mawanga so busosoze mu langi wabula obusosoze mu mawanga mu lufutifuti ekigenda mu maaso e South Africa bakiyita xenophobia xenophobia kino kigambo kya luzungu ekitegeeza okutya oba obukyayi nga buva ku nzikiriza ey'eddiini langi ekikula kyo endabikayo ne gy'ova then still nga tuvuddeyo eyo mu byogenda okumanya olunaku olwaleero mwe muli ensonga y'okufa kwa bwana mukulu former president wa Zimbabwe okusinziira gye wasomera oyinza okukipronouncing nga bw'oba oyagadde the late Robert Mugabe Gabdiel lyali linnya lye nga nalyo lyakusatu naye si teyalifaako nnyo so byemu ku bye tugenda okutunuulira so ngenda kutandikirawo ne story ye South Africa naye nga nyongera okujjukiza nti amanya gange nze Ibrahim Mukasa era nga oli ku wolokoso extra no stress music gwe mukutu gwaffe omukutu saabakutu omukutu kavumbeeza mikutu omukutu ogukwatiridde emikutu gyonna era nga guno bwe guboggola bwe guti egisigadde kuba kuvumbeera kwereere olunaku olwaleero nga tugenda ne story y'abantu n'ebintu byabwe n'obulamu bw'abantu e South Africa ekiri mu kugenda maaso e South Africa kimaze kati esabbiiti nnamba ekyokubanga bannansi b'e South Africa banyaze ebintu by'abantu babbye ebintu by'abantu nga kwotadde n'okutta abantu n'okubasala ebiso n'okubatema era nga embeera eno mu luzungu evvuunulwa nga xenophobia ekitegeeza okutya oba obukyayi obuva ku kubeera nti omuntu alaba nti oli mugwira alaba nti oli wa kkala ndala n'omuntu okulaba nti gwe olina ekigenderero ekitwala ekikye oba ebibye so n'alwana akujje mu maaso ge era nga kino kyetooloolera ku langi y'abantu eddiini n'ensibuko where we originate from. Xenophobia e South Africa yemu ku nsi ku ssemazinga wa Africa ezisinze okukosebwa xenophobia. Nkiddamu South Africa yensi esinze okukosebwa embeera eno obusosoze buno ku ssemazinga wa Africa. South Africa yemu ku nsi ezisinga obunene ku ssemazinga wa Africa era nga ensi eno erimu abaddugavu n'abazungu abazungu bali bennyini pure bakyerupe pure n'abaddugavu kakongoliro nganze Ibrahim Mukasa so ensi eri mixed up of different races era nga oyina wootuuka e South Africa ng'oyinza okulowooza nti eno ensi y'abazungu nga wali bazungu beerere enkola ya kizungu endabika ya kizungu luzungu lwe lwogera abantu bafaanana luzungu balya kizungu bw'oba ovuddeko eyo embeera waliyo amalwaliro nga gajjanjaba bazungu bokka otuukayo waliyo amasomero nga g'abaana b'abazungu bokka
restaurants nga z'abazungu bokka, ebisulo wooteri nga bazungu bokka. Tho batugamba nti obusosoze South Africa bwaggwayo, naye nze akunnyonnyola nkubuulira with experience nti South Africa obusosoze bukyali bw'amaanyi nnyo. So embeera eno yatandikiriza mu 1994 oluvannyuma lw'abantu okuva mu nsi ez'enjawulo okugenda e South Africa olw'embeera y'okubeera nti nsi ekulaakulanye, emirimu mingi, ebyentambula biri kawerette, ebyenjigiriza biri kawerette, ebyobujjanja biri kawerette, obulamu buli kawerette, buli kimu kitambula bulungi. So ebintu ebyo byenkunnyonnyodde bireetera abantu okuva mu nsi zaabwe ez'enjawulo okujja mu nsi yo. Nga bw'olaba nti tuyaayaana nnyo okgenda mu Amerika ne Bungereza olw'enteekateeka abasajja bali gye baateekateekamu ensi yaabwe. Era nga mu 1994 waaliwo embeera eno nga yava, era obusosoze buno bwava mu mbeera y'abantu abayingira abangi mu nsi eno, era waaliwoko engeri ya violence. Wabula nga wayise ebbanga embeera eno yeeyongerera ddala mu 2000 nga tuyingira ekyasa kye 2000 paka ne mu 2008 mu mwezi ogwokusatu. Embeera yaliwo mu 2000 yali nsaamusaamu era nga kyannaku nnyo kyennyamiza nti era waliwo abantu abaafiiramu, naye gwajabagira mu mwaka gwa 2008 omwezi ogwokusatu nti ate kyayitirira nnyo. Mu mwaka gwa 2008 omwezi ogwokusatu abantu abakunukkiriza 67 baafa mu bulumbaganyi buno ne mu buvuyo buno. Mu mwezi gw'okutaano era mu mwaka gwa 2008 era ne waddamu embeera y'emu eno, era ng'eno abantu 62 be baagifiiramu. Mu bantu bano 62 abaafa mu 2008 mu mwezi ogwokutaano, 21 baali bannansi b'e South Africa, kubanga olutalo nga luzze terusosola nti gw'oli mugwira oba gw'oli munnansi. Era nga waayita ebbanga embeera n'etereera nga abakulembeze kuva ku mitendera egy'enjawulo bavumiridde embeera eno, wabula mu mwaka gwa 2015 2015 embeera eno yaddamu era South Africa. Embeera eno bweddamu era abantu waaliwo abantu okufiirwa ebyabwe n'abantu okutugumbulwa n'okuttibwa. Nga wayise ebbanga mu mwaka gwa 2018 2018 gwe mwaka oguwedde, research alaga nti 62 aba South Africa balaba abagwira nga obuzibu, ng'ebyonziira, ng'ebyeneena, ng'ekintu ekitagasa. In English, I may say, research shows that 62% of the South Africans view immigrants as a burden to their society who are going to take away their jobs and social benefits. And that 61% of South Africans thought that immigrants were more responsible for crime than other groups. Okuzza mulwe waffe luno lw'ekkanabulemu oba olwe waffe ekyaddondo, aba South Africa 62 ku buli 100 balaba nti abagwira bano bagenda kutwala emirimu gyabwe, obulamu bwabwe, okweyagala n'ebintu byabwe. Ate era research n'ayongera n'akulaga nti aba South Africa 61 ku buli 100 balina endowooza erowooza oba ekirowoozo ekigamba oba ekirowooza nti obumenyi bw'amateeka obuvumbekedde South Africa buleetebwa abagwira. Eyo y'endowooza y'aba South Africa 61 ku buli 100. Nga tuvuddeyo eyo nkunnyonnyola oba okutegeeza nti wakati w'omwaka gwa 2010 ne 2017 omuwendo gw'abagwira abayingira South Africa gwalinnya okuva ku miliyoni 2 ne gutuuka ku miliyoni 4 ez'abantu. Ekintu kino kikulu nnyo kitaaga okulowoozebwako gumunnanga ali awuliza wolokuso extra stress mu UG mu lufuutifuuti nti the number of immigrants rose from 2 million to 4 million between the year of 2010 to 2017. Omuwendo gw'abagwira gwalinnye okuva ku miliyoni 2 okutuuka ku miliyoni 4 e South Africa wakati w'omwaka 2010 n'omwaka 2017. Lwaki? Ensonga ziri 2-3. Ensonga esookera ddala, mu mwaka gwa 2010 South Africa ya hostinga ekikopo ky'omupiira gw'ebigero gw'ensi yonna mu lufuutifuuti ky'oyinza okuyita World Cup yali South Africa 2010. Kino kitegeeza ki? Nti abantu okuva mu nsi ez'enjuyi
ez'enjawulo zonna balina okugenda e South Africa nga beerimbise mu kiti ky'okugenda okulaba omupiira. Olwo nno omupiira bwe gwaggwa ne bawaŋŋama ne basigala e South Africa. Kati wano aba South Africa beemulugunya ku bannansi kubagwira. Nafunye omukisa ogwogerako ne bannayuganda abali e South Africa wali wennyini mu ntabiro wali abasobola okutunnyonnyola embeera eno egenda mu maaso. Wabulanga njagala nkuwe bannayuganda bano obawulire, naye nga sinnabakuwa njagala kuwa ensonga 3 ku 4 ez'omuzinzi lwaki embeera eno eri South Africa olunaku olwaleero eri mu kugenda mu maaso era eva ku ki. Ensonga esookera ddala kwe kubeera nti abannansi be South Africa beemulugunya kubagwira nti babatwalidde emirimu gyabwe. Emirimu gino mulimu emirimu emisomerere n'emirimu gino gye tugamba ejja piga twende. Emirimu gino egikolebwa abantu egisookerwako nga tegyetaaga bumanyirivu wabula gyetaaga bumalirivu n'amaanyi n'obuvumu. Ng'okeera ku makya omuntu okwera oluguudo tolina kusoma, omuntu okeera ku makya okusiimuula ekizimbe, okulima mu bimuli, okugamba ebintu emirimu ng'egyo. So bannansi be South Africa beemulugunya nti abagwira batutte emirimu egya ofiisi, kubanga tulina bannayuganda bangi abasomye ne bavaano nga balina ziddiguli 3 ku 4 ne bagenda batuuka eyo bafuna emirimu mu luzungu gy'oyita white collar jobs. Then ne tuba n'emirimu egisookerwako egy'abantu abasookerwako wansi eno ate nga gwe muwendo ogusinga obunene mu buli nsi. Abantu bano bakola emirimu egyo nga tebasosodde mu mirimu, nga tebekkaanyiza, ng'ate tebagaanye. So ne basobola okufuna ssente okulabirira famire zaabwe n'ab'eŋŋanda be baaleka eno gye baava. Ensonga ey'okubiri bannansi be South Africa gye basinga okwemulugunyaako ye y'okubatwalako social benefits. Social benefits zino ntegeeza ki? Ebintu ebijjira ku muntu okuba ng'ali mu nsi. Case in point, omuntu osobola okugenda mu nsi n'omalamu emyaka 5 otandika okufuna privileges z'ensi eyo ng'olinga munnansi olw'ebbanga ly'oba omazeemu okusinziira ku mateeka agafuga ensi eyo n'obutuuze n'obugwira n'okubeera mu nsi eyo. Point ey'okusatu gye talina kubuusa maaso, obufere. Obufere nkiddamu ogwokusatu, obufere. Bannansi be South Africa beemulugunya kubagwira nti bafere, babafeze nnyo era nga babaferera mu point ziringa 2-3. Babafera okubawa eddagala, babafera okubawa eddagala eriwonya sirimu, babafera okubawa eddagala eriko ery'emirimu, abantu bagenda okusaba emirimu, babafera okubawa eddagala ly'okwenywereza ku mirimu. Era nga wano babayita basaŋŋoma mu lulimi lwaffe abasawo b'ekinnansi South Africa tubayita basaŋŋoma. Then bo abalwadde baabwe be bafera baba be banyaga ne babayita abateeja. Ekyo nakyo kikulu nnyo. Togende South Africa ne bakuyita omuteeja n'olowooza bakuwa bitiibwa. Mwana wattu baba bategeeza nti oli mulwadde waabwe, oli kintu kyabwe kyakufera kyakunyaga. So ze ensonga ezo sigenda kulwisaayo. Kankwiseku mu bannayuganda abaludde South Africa tulina omwami amanyiddwa nga Ali Mawale. Amaze South Africa emyaka egisoba mu 10. Tulina Joweria Ali Nsibirwa amaze South Africa emyaka egisoba mu 10. Tulina Bati Badru yakagende South Africa naye munnamawulire omutendeke era akyali mu active service. So kiba kitegeeza nti ate ono wankizo nnyo okutunnyonnyola ekiri ku ground era nga wano wenyini sigenda kulwisaayo. Kansooke nkuwe Ali Mawale atunnyonnyole embeera eri South Africa. Amannya agange bampita Ali Kalanda Lugo, known as Ali Mawale. Nga nkolera mu Pretoria ne Johannesburg. Nina company Hindu 11 spares, dealing amamotoka na spares. Then tuna Sema Hubs, kola dagala. Mpozi embeera eri South Africa tesanyusa, mbi eri abagwira bonna.
ate era n'aba South Africa abamu kubanga tunulya ebizimbe ebimu si byabagwira bapangisa mbupangisa naye bwe bookya ebintu ebirimu n'ekizimbe kijja so embeera mbi nnyo ddala naye tusabe Allah ebeere nga etambula mpozi kwe yava waaliwo ekikwekweto kya stop and search wano nga bagenda bayimiriza abantu n'amamotoka okusakinga kati ne wabawo omunigeria yayitawo n'amusakinga then n'akomawo era ogwokubiri ne bamuddamu n'amusakinga n'agamba naye naakayitawo ate era muddamu okunsakinga kati nga agezaako okugamba wa poliisi nti omaze okunsakinga ate onziramu wa taxi yali ali awapakinze n'awulira akavuvu ngaako n'ajja n'abiyingiramu n'akuba omunigeria oluyi n'amugamba you guys you criminal mukola ebintu ebitakkirizibwa wano n'amugamba naye suubira nti omuntu ali criminal omusanga busanzi mu kkubo n'omugamba you are criminal nsuubira nti omuntu alina okuba nga alina kyakoze right one tax n'amukuba oluyi then mukeevuvungawo mu kulwana owa taxi baamukuba essasi poliisi egamba nti mu Nigeria okitegeera bulungi naye ate bagenza okukebera emmundu yakubye essasi nga yawa poliisi era wa poliisi baamukutte ali mu kkomera mpozi awo wekyava nibayiga okuba nga okwekalakaasa kutandika bagwira aba Nigeria they have to go ne bwe boba bogera ku Nigeria bakuba buli mugwira yonna mpozi ekirala ffe nga ffe abantu oba abagwira n'abantu abalala kyatumazeemu amaanyi engeri South African government oba ne poliisi engeri gyakuttemu ebintu babano abantu bakeera ku makya ne balangirira nti tugenda kusinkana wano essaawa bweziti tuli bwe tuti tugenda kukola wano na wano tugenda kukola effujjo wano era ne kiba so ne twebuuza ddala ba South Africa eyina buli kimu ekisobola okustopinga abantu abo naye ne bakikola then bwe bamala baba bamaliriza awo ne balangirira nti enkya tugenda wano ne balangirira n'ewalala era ne kiba so nze mandaba nze nganze omuntu ndi poliisi ne gavumenti yakoze kimala mu kutandika though at last ate bavuddeyo bawa speech balaga obulumi bwabwe naye singa bavayo ne balwanirira ensonga eno tiyandigenze mu maaso yes bannayuganda mpozi waliwo omu Johannesburg bamwokyereza ekibanda kye ky'emmotoka nalumiddwa nnyo okuba mbadde nkimanyi nakituuseeko nga kikaabya amaziga bambi kikaabya amaziga naye nga abantu nti okufuna obukosefu sinnabakulya munnayuganda yafunye buzibu nti bayakubiddwa oba yattiddwa okuggyako abamu okuba nga bizinesi zaabwe zayonoonese naye nga kimalamu amaanyi okulaba nga aba South Africa batuusa ku Baafrika bannaabwe ekintu kifaanako bwe kityo so yeyo embeera eri South Africa naye nga ne embassy yaffe yavuddeyo newandiika ekiwandiiko era nayo ng'etulabula era nayo ng'erumwa akubadde munene naye era kitono nnyo kyeyinza okukola wano lwakubadde ate yo Nigeria ate yeyinza okukola ekisigakaawo nga ku Uganda bwe badde erina okukola so byeyo muganda wange sirina nnyo bingi bisingakaawo just mu kutusabira tubeere nga tuyita mu mbeera eno naye nga ndaba egenda edda mu nteeko bantu balanise okuddayo ku mirimu gyabwe abantu abayokeddwa ebintu byabwe simanyi oba gavumenti egenda bakompasetinga sinalaba yakyogerako naye katulabe nga ebinaabeera abantu battiddwa kibi nnyo bayinza bakompasetinga omuntu ayinza kuddamu nakola n'obulamu tebuddibwamu kyannumye era kyalumye abantu bonna like seriously gavumenti ya South Africa ku maanyi g'eyina ne poliisi ebikola by'eyina teyandikiriza abantu bano ffe kitumalamu amaanyi tulabanga obusosoze just bwe buliwo oba gavumenti eyagala tugoba naye by laws tesobola kubanga etugoba kubanga by law emanyi nti abantu balina obutuuze abantu bafuna dda abantu balina akapamits tolina woyinza bagobera obusosoze bwo bungi mu South Africa n'obenyinyini beesosolera mu mawanga era nga bwokimanyi era n'abaddugavu era basosola abazungu then ate era n'abagwira nabo naba nga basosolebwa nnyo naye kyova olaba nga twebaza Julius Malema yavuddeyo n'akola speech ennungi ennyo
n'abalaga nti mukuba kati abagwira essaawa ya leero bwe banaggwa mu nsi mulowooza nti bebaba buganda ofuna emirimu ate mugenda kudda ne ku bannammwe bennyini mulabe mu kibuga Johannesburg nga mwagalamu oba bazulu bokka oba mugamba abazulu badde boge KwaZulu Natal oba bava venda badde venda so yatumiddwa naffe era yakoze ekisoboka ne pulezidenti w'eggwanga yakoze speech ennungi labadde speech eyo temala ng'omaze okulinda abantu ne bafa ne baloonera ebintu byabwe ba South Africa esobola okustopinga embeera eyo so fe tuli bennyamivu kubanga the end of the day ogenda okulaba nti tulina obutuuze bwe South Africa abaana businesses bwe batukola ebintu nga bino bitumalamu amaanyi kubanga bwe obusosoze bulinnya buli kanaku ate omuntu yekalakaasa togenda kubba nsuubira n'ow'amateeka atekakola bulungi nnyo toyinza kuyingira mu dduuka lya muntu ne mubba ne mutta okwosi kwekalakaasa bubeera bumenyi bw'amateeka naye we are so disappointed okuba nga baddugavu bannaffe ba South Africa bannaffe bakola ebintu ebifaananako bwe bityo muganda wange embeera bwetyo bweri ebizimbe byayonoonezekeddwa ne bizinesi z'abantu amannya nsigadde nze ali Kalanda Lugo known as Alimawale wano e South Africa. Thank you. Alimawale oyo gw'owulidde kati n'obutuuze yabufuna era kulikayo mu Alimawale kankuwe omukyala amanyiddwa nga Joweria Ali era naye nabadde ennyumyamuko naye naŋŋamba yateekamu okusaba kwe okufuna obutuuze era naye n'afuna kaadi resident kaadi kamukuwe mu bigambo bye omuwulire akunnyonnyole. Amanya n'eddoboozi nze Joweria Ali sinzidde wano e South Africa ndi mu Pretoria ntunda rims ntunda n'emipiira abasinga bonna bakimanyi naye ng'embeera eri e South Africa si nnungi generally okutwaliza ewamu si nnungi bannansi bali mu kutta bagwira ekyo kihappeninze okusingira ddala mu Johannesburg ne Pretoria ekiviiriddeko ekyo kyonna okubeera nti abantu betta omunigeria yatta omuvuzi wa taxi omunnansi omu South Africa ekyo ne kinyiiza abantu bannansi ne kibanyiiza ne bagamba mutandise n'okututta nga mubbye n'abakazi baffe mututta emirimu gyaffe kati aba South Africa baagala ffenna abagwira tuve mu nsi yaabwe era nga kino kikyagendera ddala mu maaso kuba bagambye nga 10 bagenda kubeera nga bamaakinga nga bava Johannesburg nga bajje Pretoria ku Home Affairs bagambye bagenda kutta buli mugwira tebatwagala mu nsi yaabwe obuvuyo bwo bw'amaanyi nnyo wenjogerera wano embeera tennatereera nga abalala bwe babadde balowooza mbu embeera oba eteredde omuntu agezaako birwanisa ye Malema ye Julius Malema yavuddeyo n'ayogera President Ramaphosa ayogera naye tebamuwuliriza bo tebaagala kumanya bo kye baagala abagwira tuve mu nsi yaabwe ekintu kibi nnyo era tetumanyi na kyakukola tetumanyi wakuddukira tuli ku bunkenke obeera oli ku dduuka ng'oguddewo naye olina okutunuulira sayidi ne sayidi kubanga kati jo neiba wange ye baamubbye neiba wange abadde ava Somalia ye baamubbye abasajja bazze 3 nga ffe tetumanyi nti baguzi ne bamusongamu emmundu ne batandika okubba sigala sente zonna ze yabadde nazo kati tetumanyi embeera yo tennaba kutereera ekyeraliikiriza naye nga bo aba South Africa kye bagamba nti aba foreigners bababbyeko abakazi batutte emirimu generally tebalina nnyo nsonga z'amaanyi ziri awo ze bawa kubanga aba South Africa tebaagala kukola bo tebaagala kukola bamanyira gavumenti bakolerera kuba buli kaseera balina sente ze bafuna buli mwezi kati bo balowooza nti ffe olw'okuba tukola fe abaatwala emirimu gyabwe ate nga naffe twatandikirawo bu bizinensi bwaffe ne bukwatayo naye kati bo kye baagala tuve mu nsi yaabwe. That's the main reason right now.
naye nga Julius Malema akyalemesezza. Poliisi etunula butunuzi, poliisi naye eringa eri ne bannansi, kwegamba eringa ekkiriza bannansi kye bagamba, kubanga bannansi bayinza okujja ne bakuba abantu, poliisi nejja netandika obbakanga mu kayala, okitegeera, kwegamba teri awo mbu erina tiyagaasi, erina biki, kwegamba bo baprotectinga nnyo ate bannansi okusinga ffe abagwira. Thank you so much. Oyo bamuyita Joria Ali Nsibirwa era nga naye ali South Africa. Munnauganda azalidde wano naye ng'ebiseera bye bisinga awangalira South Africa era ayinayo business nga bw'akunnyonnyodde. Kankuwe munnamawulire ate nga Munnauganda ali South Africa naye essaawa eno amanyiddwa nga Bati Badru naye atunnyonnyole waali n'embeera gy'alimu n'ekyakole South Africa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatulaba mwenna n'abatuwuliriza ku Wolokoso Extra No Stress n'omukulu Ibrahim Mukasa. Manya bampita Bat Badru era nga ndi radio personality at the same time nga ndi land surveyor. This South Africa sawa zino gyembeera and one of the things chenkoleno ngenda ku upgrading ku misomo jange na relocating recently ne family mbera Johannesburg but Randburg eri mu Johannesburg, northwest ya Johannesburg ajembera ekitundu bakiyita North Gate oba North World. Ekiriwo essaawa zino nti wabaddewo obugugu ngano okwegugunga mu bannansi ba South Africa abaddugavu. Ensonga nyingi ezibaddewo recently nti bibadde biri buli wamu ebifaananyi much as nti ebifaananyi ebisharingibwa ku social media ebisinga bikadde and tekibadde nnyo was nnyo kutuuka ku extent ebintu abantu bye basharinga ne kati ekiro right now nti wabaddewo okwegugunga era bukyaliwo obutonotono mu butundu obumu wadde nga abantu abamu poliisi yakwatayo abantu ahia 10 something like that. Essaawa zino ekyo kyekiriwo abantu abakoseddwa beebo abalina businesses entono. Kino ekiriwo kiri mu kitundu ekya Johannesburg CBD wetwandigambye nti central business ezitambulira wogenda Johannesburg awo nagendawo Kolumu nali ngenze kugula matooke kyekifo wotuuka uba nagambe simugiteeke wansi w'omutto endabirwamu tuzambuse waggulu so olaba situation y'abantu abaliwo yanjawulo nnyo be bantu baffe Kampala betugamba nti oba oli ogenzeewa kamokya ogenze bwayise abantu ab'ekikulu ekyo nti omulimu gwabwe kunyaga kubba nga tewali kye bakola ky'amaanyi bakeera ku street kwenywera bye baba banywa byonna so Randburg CBD ensonga eyo weebadde ey'okwekalakaasa. So abantu abali affected be bano abalina business entono and n'abagwira abalina business zaabwe be babadde affected. Ne bw'okitunulira nti abazungu aba South Africa abazungu tebali affected wadde maybe kibakosaamu nti waba wakuvuga kuyita ku luguudo maybe nga waliwo abeekalakaasa n'atayitawo but lifestyle business wise eba bisigala bitambula bulungi. Ube South Africa it's like ensi bbiri mu nsi emu nti lifestyle ey'abazungu eno obulamu bwabwe busigala butambula business zaabwe be balina malls be balina zi supermarkets and okwekalakaasa tekutuuka. Nze personally sinnakirabako sinnakulabako because gyembeera tebisobola tuukayo so demonstration kiringa ekitaliiwo ekita happening mu ggwanga naye nga mwekiri so kisinzira kitundu waawo oba oli.
government ya South Africa is I think oba bali tolerant oba bali ki because nabadde na findings out nti minister wa security or something but something minister yabadde ayita aba ring readers abakulira okwekalakasa kuno bateese nabo balabe ebiki bye their demands okwekalakasa kukome. Denjogerako some n'abannayuganda nga babiri be nadenjogera nabo ne bagamba kale eno government oyo waba Museveni waffe oyo nonsense tasobola mukkiriza mu ggwanga lye kutandika okwokya ebintu kulootinga. And the whole problem gye nalabye because mbadde ngezaako nnyo okulaba kiki what is really the cause. Ekisooka people kye balina omumanya ku ba South Africa abaddugavu si bakozi like bo tebaagala kukola. Nkozesa Uber oba Bolt okutambula in most cases. Out of the 10 abanvuga osangako babiri aba South Africa. Abasigadde Zimbabwe, Malawi, awe watyo batambulira Zimbabwe, Malawi, awe watyo. Ate nga wandibadde osuubira nti aba South Africa bangi bandibadde bavuga Uber kubanga ensi yaabwe naye bo tebafaayo. Waliwo ne incident endala ekimu ku byabaleetera okwekalakaasa. Waliwo abawala abantu abayimirira ku kkubo nga bakutte ebipande ndowooza ne ku ssaawa ya Queen awe Uganda babaawo nti balina kye balanga oba Shoprite oba MTN olunaku nga babawa rands 10 abasinga bagwira babawa rands 10 emitwalo ng'ekitundu egya Uganda olunaku. Aba South Africa ne bagamba abantu tebabaagala ku kkubo baagala be baba bayimirirawo naye nga babawa rands 3 wakati w'ebisatu n'ebina. Oba okitegeera bulungi ekyo byebimu ku byabaleetera okwekalakaasa. Ekirala bagamba before even nga xenophobia tennatandika baruutinga amaduuka g'Abapakistan e Soweto amaduuka ng'ana ne babbamu ebintu nga bagamba abagwira babajjako emirimu gyabwe. But when you look Omupakistan ajja n'assaawo edduuka lye n'atunda ebintu naye gwe omunnansi nga tokikoze. So ebintu byabwe baddemu vulugu mungi. Racism in South Africa si mwekali tekabulamu mwekali naye nga bwe nkugambye nti it is from the blacks to the whites. Omuntu gava South Africa waba akuvuga mu Uber usually baba bayomba naye kati laba omuzungu bwavuga simanyi tayimiridde kulekaze mpitewo. So agomwekali naye nga si bye biri nti omuddugavu tayita wano omuddugavu tayita wali. Otunulira amasomero abaddugavu mwe bali abazungu mwe bali kisinzira ku budget yo and bagezaako nnyo kukibalansinga. Tibakatinze n'amasomero abaana bange gye bali basoma Zulu ate ng'essomero liri like 80% dominated by whites be basingamu naye basoma Zulu okitegeera. So racism yo teriiwo naye ekyaleese kino kyonna abagwira ayiye aba Nigeria bakola obuvuyo wano. Basically it was so business oriented nti abantu balowooza abagwira bangi tebalina bipapula babatwalako emirimu. You get. But I think government yaabwe ino okisootinga erabe nga efunira bannansi baayo ebintu erina engeri gye bakoleramu bye baagala. Ebyo ebintu biveewo because abagwira tebasobola kuggwa mu nsi and abagwira bajja mu nsi baba bazze kukola basala nga nemmwe bannansi temukola awo muba mulemaganye. So basically byebyo. Thank you so much oye Bati Badru. Mu mbeera eyo bannayuganda bangi abali South Africa era nga mu mbeera eriwo olunaku olwaleero owekitiibwa the right honorable speaker of parliament Rebecca Alitwala Kadaga owekitiibwa mama waffe omulungi yasinzidde Tanzania wano ku muliraano ewaffe n'addressing ensonga eno n'ayogera okwemulugunya kwe n'obutali bumativu olw'embeera eri mu kugenda mu maaso eri e South Africa era n'awa ne bannayuganda obubaka n'abasaba n'okubasaba okubeera conscious because at the end of the day tulina okubeera obulindaala
mu mbeera bwetyo era nga speaker teyakomyeko teyabadde yekka n'ababaka ba parliament ab'enjawulo wano e Kampala mu parliament baavuddeyo ne bavumirira embeera eno egenda maaso e South Africa. Kino kiba kya bugunjufu because bw'obeera ng'oli nsi ng'olina bannansi bo abaagenda okunoonya embeera ennungi ate ng'era olina omusolo gw'obajjako buli ku ssente gye baweereza ewaka nekigeza mu nfuna y'ensi buli omusoma budget oba olina okubafaako n'okuvaayo okukuba omulanga n'okuvumirira ebikolwa ebyo okutaasa bannansi bo. So mu mbeera eyo ffe nga Uganda speaker yakyogeddeko n'akivumirira era n'asaba ne bannayuganda okubeera obulindaala nga koddede ne parliament abaka ba parliament bangi nnyo baavuddeyo ne bavumirira ekikolwa kino. So mu mbeera y'emu eyo era nga wano e Kampala wabaddewo embeera y'abantu ku social media okukivumirira bwe tudde South Africa. South Africa president waayo Cyril Ramaphosa ali eyakalondebwa gye buvuddeko wano yavuddeyo n'avumirirwa ekikolwa kino nnyo naye mwana wattu nno ngenda sinzira wano kumalamu amaanyi atuwuliriza bannansi be South Africa tebawuliriza president waabwe era obwedda byayogera abantu bamuŋoola ne bamuzannyamu ne buddole ku mukutu gwa social media egy'enjawulo wabula ng'omuntu gwe bali mu kuwulirizaamu ke South Africa ye politician omuvubuka ono w'amaanyi ennyo amanyiddwa nga Julius Malema. Julius Malema yavuddeyo n'avumirirwa kino era nga abantu bannansi baagezezzaako okumuwuliriza kubanga bamuwagala era bamuwuliriza nnyo. So wano wano wetumusabira ayongere okubanga avumirira ekikolwa kino because kikolwa kya butemu kikolwa kibi nnyo. Crossing over to Europe, America, Asia, abakulembeze ab'enjawulo era nabo bavuddeyo ne bavumirira ekikolwa kino ekiri mu kugenda mu maaso e South Africa kubanga kikolwa kibi nnyo. Ensi esinza okukosebwa mu mbeera eno era nga kati akavuvugano kano kavudde ku South Africa yokka ne kayingiramu ne Nigeria. Waliwo amawulire agazze gayitingana nti driver omu Nigeria avuga taxi yatomera omu South Africa n'afa. It is an allegation, it is a rumor. So aba South Africa ne batabukira omu Nigeria ono ne bamukuba ne bamutta. Aba Nigeria ab'enjawulo bavuddeyo ne bavumirira ekikolwa kino era nga ne Nigeria aba Nigeria bayingidde company ez'enjawulo nga MTN ne bookya emirongooti gya MTN Nigeria ne bayingirira ebiduuka bino ssebaduuka ebinene ennyo bye bayita nga ki Shoprite ekye Nigeria nakyo ne bakimenyaamenya ne banyaga n'ebintu ne company endala eziri Nigeria nga naye ze South Africa okuli nga DSTV ne companies endala nyingi nnyo bagenze ne bamenyaamenya ebintu nga balaga obutali mu mativu. Tebakomye okwo abayimbi ba Nigeria ba superstars bano wammanga bavumiridde ekikolwa kino okuli Wizkid yavuddeyo n'akola tweet n'atweetinga n'agamba nti avumirira nnyo ekikolwa ekiri South Africa kibi nnyo. Omukyala amanyiddwa nga Tiwa Savage era naye yavuddeyo n'alangirira nti sho gy'abadde alina e South Africa agisazizzaamu olw'ebikolwa bigenda maaso e South Africa. Then omuyimbi amanyiddwa nga Burna Boy agambye obulamu bwe bwonna taliyimba South Africa. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Paul Okoye owa P-Square abasinga gwamanyi nga Rude Boy bwe bayawukana ono yasigaza ono awa dreads ye Paulo oba Paul Okoye era naye avuddeyo n'avumirirwa ekikolwa kino ekiri e South Africa eky'okuttiŋŋana n'okunyaga ebintu by'abantu. So mu mbeera eyo bannayuganda abali e South Africa bangi be mbadde njogera nabo nga tebaagala kwatuukiriza amannya gaabwe bakyekukumye mu mayumba era nga nnyongera okubakubiriza nti mwekukume muviire embeera eyo kubanga bwe bamenya ne babba ebintu kitegeerekeka obulamu tebuddizibwawo naye ebintu babitwala osobola okukola n'obizzaawo. So embeera eri e South Africa nga tuvuddeyo e South Africa still about era maserengeta ga Africa awo awasangibwa ensi emanyiddwa nga Zimbabwe. Amawulire okuva mu ddwaliro wali e Singapore gennaku gabadde nti eyaliko omukulembeze wa Zimbabwe kati omugenzi
Robert Gabriel Mugabe asizza omukka ogusembayo era nga waafiiridde abadde mu ddwaliro nga ajjanjabwa era nga embeera eriwo olunaku olwaleero abantu bangi nnyo bavuddeyo ne baweereza obubaka bw'okukungubaga abantu ab'enjawulo wabula okuyisaamuko katini nnyo. Robert Mugabe yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi gwa February omwaka 1924 era nga yazaalibwa mu Zimbabwe. Robert Mugabe azaalibwa mu kibuga Harare ye capital city ya Zimbabwe naye ku extreme end ya Zimbabwe nga bona agamba nti oyo azaalibwa Kampala naye ku njegoyego za Kampala ne Mukono woyawulira Mukono ne Kampala so naye yazaalibwa ku extreme end ya Harare the capital city of Zimbabwe era nga Robert Mugabe yatandika yasooka kusoma busomesa omuntu yenna bannabafuzi bonna babeera ne bye basoma era ne babanguka era ne bakuguka. Robert Mugabe bwana mukulu ono omugenzi kati yasoma busomesa era n'abanguka mu busomesa era n'atandika n'okukola omulimu gw'obusomesa guno nga tannayingira byabufuzi. Mu mwaka gwa 1964 yakwatibwa n'asibwa gavumenti y'abazungu ng'ekitundu kya Zimbabwe ekyo tekinnafuuka Zimbabwe nga kiyitibwa Rhodesia kati era nga gavumenti yali mu buyinza ebiseera ebyo baali bagiyita Rhodesian government baamukwata ne bamusiba ng'atandikiriza embeera y'okuleetawo obwegugungo mu baddugavu beegugungire ku bazungu. Mu 1980 waliwo okulonda mu lufuutifuti ky'oyinza okuyita post independence elections nga wa Zimbabwe yali efuna obwetwaze n'okufuna erinnya ettongole ng'ensi nga Zimbabwe era nga bwana mukulu ono Robert Mugabe yakwatibwa n'aggalirwa abazungu wabula nga ebyakatonda bwe biri nti by'amaanyi era bya magero yawangula akalulu kano ng'ali mu kkomera nga musibe abantu olw'omukwano gwe baali balina gy'ali olw'essuubi lye baamulinamu nga balaba abajja mu bufuzi bw'abazungu mu bufuzi bw'abakyeruppe bamusibira mu bbwa era nga wano agenda okuva mu kkomera ng'akalulu akawuse buva. Mu 1996 omugenzi Robert Mugabe n'awasa mukyala we Grace Marufu Maris Mugabe era nga afudde alina omukyala oyo n'abaana era mu 2000 yakubwa akalulu ka referendum akalulu k'ekikungo bamukuba akalulu era wano n'akwata amagye ne poliisi ne balumba faamu z'abazungu n'akwata faamu zino n'aziwa abaddugavu. Mugabe n'asinziira ku National TV y'e Zimbabwe n'alagira buli muzungu asibemu ebibye adde okwabwe nga bw'omanyi nti abazungu babeera mu nsi balondamu ebifo ebirungi so wano ate bannansi gwali mugano gwanswa na nseenene nga batwala faamu z'abazungu zino. Mu mwaka ogwo nyino gwa 2000 era Mugabe yakkakana ku baali bamuwakanya oba ab'opposition n'ababa emiggo kumukumu nga kwotadde n'okukuba amasasi mu baali beekalakaasa. Mu mwaka gwa 2008 yajja mu kalulu waliwo akalulu e Zimbabwe nga kaalimu Morgan Tsvangirai era nga okusinziira ku mbeera eyaliwo abantu bagamba nti Morgan Tsvangirai yawangula akalulu kano. Bwana mukulu Mugabe n'agaana okukkiriza ebivudde mu kalulu kono era nga Morgan Tsvangirai yakubwa emiggo miyitirivu nnyo egyamutuusa okugenda ne ku kitanda era nga Morgan Tsvangirai ono oluvannyuma yakkiriza okukolagana ne Mugabe. Mu mwaka gwa 2009 nga economy oba ebyenfuna by'ensi ya Zimbabwe bitandise okusereba nga otwala wiribalo y'essente n'ogula kiro ya sukaali emu nga sente ya Zimbabwe enafuwa buli olukya mu luzungu kye bayita inflation essente okuba ennyingi ennyo naye nga zikola ekintu kitono zikola kitini nnyo so era mu 2008 muno Morgan Tsvangirai yakkiriza okukolagana ne Robert Mugabe era Robert Mugabe n'amulonda okubeera prime minister w'eggwanga Zimbabwe. Mu 2017 President Robert Mugabe omugenzi kati yavaayo n'agoba vice president we Emmerson Mnangagwa n'aleetawo mukyala we okumusikira.
kino nno kyavaako okusika omugwa kwali gw'amaanyi nnyo mu ggwanga lya Zimbabwe. Era nga mukyala wa Robert Mugabe, omukyala amanyiddwa nga Grace Mugabe, ebiseera ebyo okusinziira ku baali e Zimbabwe n'ababirengerera ewala bagambanga nti omukyala ono ye yali afuga ensi ebbanga eririwera ddala kubanga omusajja yali yanafuwa. Mu mwezi gwa Novemba mwaka 2017 amagye gawamba Mugabe ne bamusaba alekulire obukulembeze addeko ku mabbali olw'embeera yali egenda mu maaso mu Zimbabwe. Era awo wennyini bwana mukulu Robert Mugabe teyawakanya kubanga ekyali kimukuumidde mu buyinza gaali magye ne poliisi ate gennyini ge gaamwewambira kati nga takyalina buddukiro talina wadda nadda ku mabbali nakkiriza ebigenda mu maaso n'abireka okugenda mu maaso. Era nga obulamu bwayongera okunafuwa n'alwala n'agwa ku ndiri n'aggyibwa e Zimbabwe n'atwalibwa mu nsi y'e Singapore. Era nga mu nsi y'e Singapore eno mu lufuutifuti oyinza okugamba nti he had gone to seek for asylum, lwakuba nti asylum ey'ekika ekyo tebanga ya muntu gwe batutte edduka. Asylum y'ono oba okufuna obubudamu oba okufunawo okwebudamiza yali nti ne gavumenti eyali mu buyinza yali ewambye amagye eyali ekulemberwamu ab'amagye yakkiriza okugenda kwe ne bamuleka agenda afuna obujjanjabi kubanga era baali balaba nti bwana mukulu akaddiye ate ng'alina endwadde ez'enjawulo ezimusumbuwa. Robert Mugabe bw'aggyibwa mu buyinza n'agenda e Singapore gy'amaze emyaka 2 nga tali mu buyinza abadde mugonvu nga buli lunaku ayongera okugonda. Era ng'ekiro ekikeesezza leero bwana mukulu ono lwassizza omukka ogw'enkomerero lwavudde mu bulamu bw'ensi. Naye ng'okuzzaayoko emabega katini nnyo Robert Mugabe bw'ava mu buyinza bannansi b'e Zimbabwe beegugunga nga basaba gavumenti ekutta obuyinza emukwate emuggalire avunaanibwe ku misango egy'enjawulo okuli okwonoona essente z'ensi n'obulyake obukenuzi n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo. Era nga wano kino tekyateebwa mu nkola paka waafiiridde abadde tateereddwa mu kaguli kugasimbagana na mulamuzi. Wabula nga amawulire genfunye ekiro ekikeesezza leero bwana mukulu ono waafiiridde kwe kubeera nti bwe katagirya mukyala wa Mugabe yandikwatibwa n'avunaanibwa emisango gya Mugabe kubanga naye omukyala ono yaliko mu gavumenti nga mukulembeze ate nga mukaamukulembeze. So bwe bamuggulako emisango mu buli ngeri tasobola kubanga agibuuka. Robert Gabriel Mugabe waafiiridde ng'aweza emyaka 95 egy'obukulu era nga mu ddwaliro gy'abadde ajjanjabirwa e Singapore abadde alabirirwa mutabani we amanyiddwa nga Robert Mugabe Jr. nga kwotadde ne mukyala we amanyiddwa nga Grace Mugabe. Bwana Mugabe ono y'omu ku basajja emmekete ku ssemazinga wa Africa era nga waafiiridde nga yagoba abazungu e Zimbabwe wabula n'ayaniriza Abachina. Abachina bano munnaye mwana wattu nno tebali Zimbabwe yokka. Abachina basazeeko ensi za Africa baziwa obuyambi omuli essente enkalu omuli okubakolera enguudo omuli okubazimbira amasomero n'amalwaliro. Gavumenti za Africa nyingi nnyo kati zidipendinga nnyo ku gavumenti ya China nyingi nnyo. Era nga Robert Mugabe ono gwe twogerako waanafuyidde awo ng'ebula omwezi gumu yafubutukamu statement n'agamba nti bw'ali baafudde kino nno mu luzungu bakiyita wiiru mu lwaffe Oluganda bakiyita ekiraamo. Yateekamu omuko gw'ebbaluwa mu kiraamo n'agamba nti bw'afanga asaba omukulembeze aliba aliko ow'e Zimbabwe obutamuziika tatawaananga okugenda ku maziika ge. Era mu kiraamo kya Robert Mugabe muno yayongeramu akawaayiro akagamba nti bw'akeeranga ku makya n'afa asaba aziikibwe kumpi ne maama we wabula taziikibwa mu square awaziikibwa abazira b'e Zimbabwe. Era ekintu kino abantu nga baakakiwulira
baaseka nnyo ne bakuba olwali ne bagamba nti bwana mukulu tuleke naye ng'ekiraamo kye kyali kigamba taziikibwa nga bw'olabye nti Uganda tulina kati wali Kololo ku Kololo Independence Grounds kati ne Zimbabwe waliwo square eri Harare we baziika ba heroes be Zimbabwe era nga naye waabadde alina okuziikibwa wabula yalaama n'agamba tebalina kumuziikawo okuyisaako mu bubaka bw'abakulembeze ab'enjawulo mu nsi muno jukira omufu tayogerwako kibi obubaka bonna buyise nga amazzi nja bukuyisaamuko gavumenti ya South Africa evuddeyo newandiika obubaka negamba nti fearless pan-Africanist liberation fighter to the people of Zimbabwe rest in peace. Then ne bavaayo gavumenti ye Kenya omukulembeze we Kenya Uhuru Kenyatta ye amuyise an elder statesman, a freedom fighter and a pan-Africanist who played a major role in shaping the interests of the African continent. Obubaka bwa president we Kenya atenga gavumenti ye China naye evuddeyo neweereza obubaka era nga naye egamba nti Mugabe is a good man and the best African leader of all times era ne bagamba nti ne bamuteekako statement egamba nti he is an outstanding national liberation movement leader and politician of Zimbabwe. Then bwe tuvaawo ne tugenda ku opposition leader wa Zimbabwe Even Nelson Chamisa era nga ono yakulembera ekibiina ekiwakanya gavumenti eri mu buyinza Zimbabwe kati kye bayise Movement for Democratic Change MDC agambye nti the giant has fallen. Then bwe tuvaayo eyo ne tukkirira ku embassy ya America Zimbabwe era nayo efulumiza ekiwandiiko negamba we join the world in reflecting on his legacy in securing Zimbabwe's independence. Then we tugenda ebungereza politician omu ku politician abamanyi ebungereza amanyiddwa nga Peter Hain agambye ono by the ono yakulira mu South Africa era nga yaliwo nnyo mu biseera bya apartheid mu 1970 awo avuddeyo n'agamba nti it was a tragic case study of a liberation hero who then betrayed everyone for the values of a freedom fighter. Obaka bwono asose n'amuwaana oluvannyuma n'akwata omufu n'amukuba omusumaali mu kawompo beba pup inchi mukaaga pup inchi mukaaga eyokubiri pup inchi mukaaga eyokusatu pup eyokuna n'eyokutaano n'agamba nti yali w'amaanyi nnyo mu kulwanirira eddembe lya Zimbabwe wabula oluvannyuma yamala n'alya mu nsi ye olukwe omusumaali omufuta ayogerwako bibi zose kiwulira kuona omungereza ebimu ku binajjukirwa ku mukulu ono Robert Mugabe yagamba it is only God who appointed me, he will remove me, no one can remove me from power. Ebyo bye bigambo yemu ku statement etagenda kwerwabira ku Robert Mugabe nti Katonda ye yanonda mu buyinza era Katonda yajja okunzija mu buyinza wafiiridde ng'obuyinza yabuvaamu era nga ali ku mabbali wali omukulu ono Robert Mugabe tusaba omukama Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa nyongera okujjukiza nti yasaba tebamuziika we baziika abakulembeze oba bahiro ba Zimbabwe wabula nga ye asaba bamuziike awaziikibwa maama we that is mu tawuni ye Harare ku kingizizaayo gyekomekereza. Okay, Zimbabwe eno ekisookerwako ddala abantu abasinga amaanyi mu nsi muno nga omukulu amanyiddwa nga Michael Jackson ayina we yayimbira ku Zimbabwe mu nnyimba ze, then n'omukulu amanyiddwa nga Bob Marley the legend era naye ayina we yayimbira ku Zimbabwe. Then ensi eno ebisinze okutunda ensi eno mu bubi Zimbabwe kwe kubeera nti president waayo y'omu ku ba president ababadde bakyasinze okulwa mu buyinza emyaka 37 ng'ali mu buyinza ng'afuga Robert Mugabe. Then ensonga endala esinze okutunda ensi ya Zimbabwe mu bubi kwe kubeera nti esente yaabwe yatuuka nebeera nga tekyayina mugaso ng'omuntu okugenda okugula omugaati agenda ne miliyoni namba eya Zimbabwe, omuntu ogenda okugula kiro ya sukaali agenda ne miliyoni emu eya Zimbabwe. So awo ensi ya Zimbabwe webadde etuuse
tusaba Omukama Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze kisa n'ebyamusobako abimusonyiwe byonna ku nsi awummule mirembe. Mu bye tusuubira okukola amawulire ku kufa kwa Robert Mugabe kuno kwe kubeera nti mu kiraamo kye yasaba taziikibwa awaziikibwa abazira b'e Zimbabwe. Kati tulindiridde tulabe abali mu nteekateeka z'okuziika kwa Mugabe kuno bagenda kumuziika we yasaba bamuziike kumpi ne maama we oba banaamuziika mu kibangirizi awaziika abazira b'e Zimbabwe. Then ensonga endala mu kiraamo kye yasaba era n'alagira era n'atowa order nti taziikibwa pulezidenti alibaaliko mu buyinza owa Zimbabwe kubanga engenda ye teyali nnungi. Wano nno ate bwe tukugambira nti eyasoose okubika mu butongole yabadde pulezidenti wa Zimbabwe ali mu buyinza kati Emmerson Mnangagwa yasoose okubika ate ng'era Emmerson Mnangagwa ono era yaliko mu gavumenti ya Mugabe. So tulindirira tulabe taamuziike era tulindirira tulabe anaaziikibwa ku bijja by'abazadde be oba anaaziikibwa ku kibangirizi ky'abazira e Zimbabwe. Okay, lastly nga tuwunzika okwawukanako n'embeera ezeebeerawo bulijjo tuba tutunuliranga interviews z'abatutumufu ne tugenda ne tubakyali amaka gaabwe n'ebifo eby'enjawulo ne tubaleeta nga boogera nga kwotadde ne interviews z'abantu abalala. Leero tusazeewo tukole ku mawulire agali ku ssemazinga wa Africa n'okumanya ebigenda mu maaso ku ssemazinga wa Africa. So olwaleero tutunulidde mawulire okwagezaako okusaasaanya ebigenda mu maaso ku ssemazinga Africa basobole okutuukako yonna gy'oli eyo gy'olabira omukutu guno. Ibrahim gemanya gange njala kwebaza tiimu gyenkoze nayo yonna okubira ddala ku mukulu amanyiddwa nga Farouk yakutte mu kyamaloboozi gano n'olaba nga gavaayo bulungi. Tone Senabulya yawandiise script eno kwe tutambudde olunaku olwaleero. Then ebifaananyi ebyo byolabye byonna biteekeddwa Idris Lukwago, Daniel Mugoya nga kwotadde ne Kiza Clement. Wolokoso Exxon Northwest Muyugi gwe mukutu gwaffe mubeere bulungi mweraba.